Bantu bange njagala mumpulirize nti Katonda omutuufu si yoyo Katonda atalina nkola ya kwolesa byamagero bye bulijjo. Bulamu nabaki obwo butali mu Katonda. Owekikwa kale yoyo asalawo okweyawula ku Mukama Katonda. Kubanga n'okulabako obulabe ettendo lyerimu ku matendo ga Mukama Katonda obeera ng'alabye eggulu. Naye mujjukire nti oyo yekka omwetowaze yasobola okusisinkana Mukama Katonda. Abange mmwe abaagala okuvumbula, mugezeeko okuvumbula enkola ya Mukama Katonda eno. Laba Mukama Katonda bw'abambatidde ensi yonna, nze nali simanyiddwa n'anfuula omututumufu. Buli kye nali njoya yakintuusaako. Nali mwavu n'angabirira awataalikomo. Waliwo ekika ky'ekyengera okuva ewa Mukama Katonda ow'ensi yonna, ekyo abalabe kye baalaba ne baggwaamu essuubi. Ekyengera kino kyamala ne kifuuka omugga omunene ennyo. Nze nali nfuufu, nanfuula emmunyeenye ey'akatakketakke. Nali mwavu ataalina kantu konna, atamanyiddwa nga n'ekitiibwa sirina, era teri yali amanyi Kadiyani we yali esangibwa. Naye kati laba ensi bw'etandise okukyusa obwanga bwayo. Kati Kadiyani efuuse ekifo eky'abalondemu.